So tubaagala nnyo awuliza baffe abatugoberera. Tuli ku Union Miracle Center Church, kanisa esangibwa Kitala, oba ova Ntebe ova Kampala, motoka ku stage bayita Jantos kisangibwa wano nga ku Broadway ng'oyise ng'odda Entebbe, nga tonakutuuka bw'ova ova Kampala oba tonakutuuka ng'osemberedde interchange eri awo Manga, ng'okkirira bw'oti n'obuuza Union Miracle Center bw'eri, esumbibwa Musumba Semwogerere Frederick Salongo ne mukyala we Semwogerere Grace Kemirembe, awo oba otutuukako. So Omwoyo Omutukuvu yatandika essomo lino ng'ayagala kutuyamba okugolokosa abakazi n'abasajja abagenda okubeera ab'amaanyi mu bintu by'enfuna, era nga tugenda kuba nga tusoma buli wa mukaaga tugenda kubeera nga tubeera wano nga tugabana ebigambo bingi nga twezuula okulaba biki ebitusibye. Last time nali mbagamba twasoma ekyawandiikibwa kiri mu kigambo kye bayita Isaiah 1:19 kigamba, if you are willing and obedient, you shall eat if you are willing and obedient, you eat the good of the land. Nti omunaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi ebyensi. Kati ebirungi ebyensi bingi nnyo. Nali nga njogera n'abantu, omuntu bw'aba ng'akola ng'alina w'akolera, alowooza nti Katonda yenkanankana n'omusaala gwe bakuwa, naye Katonda asukuluma omusaala gwe bakuwa. Singa obeera mwesigwa mu bambi bya ssente, Katonda asukuluma omusaala gwe bakuwa. Wiiki eno waliwo omuntu omu yali alina w'akoleramu, naye baamuwadde ettaka acres mpitirivu obungi, ate nga zirimu ssente mpitirivu nnyo mu kifo ekisava ennyo. Kaakati mukutabani ngenda nga musumba bulijjo wali obusomesa ekintu kye bayita reward oba empeera nga tetukimanyi. Katugende olwaleero kadduke mangu. Nina ebigambo mukaaga bye badayogera nange olwaleero byandaze mu kwolesebwa era bintiisizza nnyo. Mukama yogere nange n'aŋŋamba nti mutawana gwe tulina tulemeddwa okugoberera amazima ne tugobera obulimba. Naye Bayibuli egamba nti Mukama n'agamba bonna abaali balokose mu kitabu kye bayita ekya Yokaana. Katugende mu kitabo kya Yokaana, John, the Gospel according to John chapter 8 from verse 30. Yokaana essula 8 okuva ku lunyiriri olwa 3. Yokaana essula y'omunaana olunyiriri olwa 3. Yes. Bwe yayogera ebigambo ebyo abantu bangi ne bamukkiriza. Awo Yesu n'agamba Abayudaaya. Yesu yabuulira enjiri abantu bangi ne balokoka. N'agamba Abayudaaya. Go ahead. N'agamba Abayudaaya bali abamukkiriza nti bwe mweyongera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala. Era mulitegeera amazima, n'amazima galibafuula baddembe. Hallelujah. As he spoke these words, many believed on him. Then said Jesus to those Jews who believed on him, if you continue in my word, then are you my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Are you hearing? So that is very important. Omuntu okulokoka obulokozi tekimala. Abantu batulowooza nti omuntu bwe yalokoka omuntu asobola okuba nga kusinga emyaka mu bulokole. Naye tekitegeeza nti amanyi amazima. Omuntu amanyi amazima omuntu atambula mu kigambo kya Katonda. Yesu n'abuulira enjiri abantu bangi ne balokoka, bamala okoloka n'abagamba nti bwe munanywera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala, you be my disciples indeed, and you come to know the truth. Mujja kumanya amazima n'amazima genda basumulira ddala. So tugenda kubanga tukosa manyi eno munaku zonna zigenda kubeera nga tuli mu ssomo lino nga tusoma, era buli nnaku ojja kweyongeranga okumanya amazima, naye amazima g'onoomanyanga buli nnaku nga kusumulula. Kati Mukama agenda kusumulula kutwale ku ddaala eddala. Mukama agenda kuyamba. Katugende ku kitabo kati kampulage olwaleero tugenda kwongera kutwala twakoma luli ne kadde mu tugende mu lubereberye
Genesis chapter 14 nga tulaba Abraham jjajjaffe wabakiriza. Abraham yali musasi wa kimu kya 10 anafuulwa tuyita bazzukulu ba Ibrahim olw'okukkiriza kwaffe. Twasoma ekyawandiikibwa nga kitulaga Galatiya essuula zaali 3 nga tulaba nti olunyiri lwa 29 nga tulaba we belong to Abraham and we are heirs according to the promise. Bali ekyo tuli bafisika okusinziira ku kisuubizo kyasuubiza nga kisuubiza Abraham. Ekisuubizo ekyo kyasuubiza kye bayita omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ye opposite w'abali abasamiranga emizimu. Abantu bangi olwali mu nsi muno balina ebintu byebakkiririzaamu naye gwakkiriza mu Yesu Kristo omwana Katonda omulamu gw'olina kuyamba omwoyo wa Mukama. Omwoyo omutukuvu yaleeta multiplication, yaleeta okwekubisaamu. Omwoyo wa Mukama yawandika Bayibuli eno era yagamba yennyini mu kitabo kya Yokaana 6:3 tugenda kusomayo agamba nti ebigambo byenkubulya gwe mwoyo era ye sipiidi yo bwe bwangu bwo. The word I speak to you are spirit and the quickening life. So ojja kusanga nti omwoyo omutukuvu yawandika Bayibuli eno nga kyanonya sitaani obutatubba tumanye amazima tulimo okufiirizibwa. Kati Abraham ffenna abakkiriza tufuna omukisa gwa Abraham. Bwe tufuna omukisa gwa Abraham omwoyo omutukuvu atwegattako and ojja kujjukiranga bulijjo nti omwoyo omutukuvu yalonda abantu naga nti gwe nkulonze obadde mwesigwa kati nsazeewo okutambula naawe okukola naawe. Omwoyo omutukuvu yaleeta multiplication. Emyoyo gino embi egitukola okugerako lubaale w'ekikana biki bye baasabiranga famire waffe gyo kye gikola bigijja kuba bukubi ssente ekikuba buli kintu kyonna kyonoona ekikubonyaabonya naye omwoyo omutukuvu ng'atambula naawe yaleeta multiplication yaleeta okwekubisaamu era buli wajja eri obulamu bw'omuntu addamu n'abutereeza n'abufuula nga bulina okubeera. Abulamu yali musajja bamusanga mu famire yewaabwe ewuuli ekyebukawudaaya baali basajja basamiza famire yewaabwe. Mukama n'amulokola n'amugya mu nnyumba ya kitaawe nga nabwe yakulokola. Kati era ne bwe yamulokola Bible kana nataka omukola mu mulimo gw'amaanyi. Katulabe ekitabo ky'Akaduke kasooka tulabe obulamu bwa Abraham katono kyenjagala okulaba kutuduka emisinde. Kasooka tuddako mu Lubereberye essuula 12 kavuemu olivansi katono tulabe obulamu bw'omusajja ono. Lubereberye essuula 12 okuva ku lunyiri olusooka. Olubereberye 12 olunyiri olusooka. Yes. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti va mu nsi yannyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndikufuula eggwanga eddene era nakuwanga omukisa era nakuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa ggwe. Nange nabawanga omukisa abanakusabiranga ggwe omukisa n'oyo anaakukolimiranga naamukolimiranga nze ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Bw'atyo Ibulaamu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba ne Lutti n'agenda naye. Ibulaamu yali yakamaze emyaka 75. Ibrahim yali yakamaze emyaka 75. Mukama n'ayita Ibrahim n'abajja mu nnyumba ya kitaawe baganda be. Ekyo kintu kye kimu kiri ku bulamu bwo. Kandi agenda kukwawula mu nnyumba ya kitaawo, agenda kujja mu baganda bo, agenda kujja mu famire ye wammwe. Agenda kufuula erinnya lye agenda dikuza ng'eri Abulamu bwe lyakula. Abulamu gwatandika naye okutandika olugero lw'okulokola abantu olwa salvation olw'obulokozi atandika na Abulamu jjajja w'abakkiriza n'amugamba va mu nnyumba ya kitaawo, va mu baganda bo, va mu nnyumba ya kitaawo nkutwale gye ngenda okulaga ng'alina emyaka 73. It's not about the age. Si myaka gya muntu gy'olina naawe oli mu myaka oba olina emyaka gyo gigenderedde naye Mukama asobola okusanga oli mu myaka gyo. Kati Abulamu n'ava mu nnyumba ya kitaawe. By that time yali asula ku boys quarters nga mwavu muzibu nga n'obugumba mugumba. Naye twebaza Mukama. Mukama bwe yakutandika okutambula naye olugendo lwe n'atambula naye n'amutwala n'amugamba ngenda kulaga ensi. I will show you the land. And even the guy never knew the land where he was going. That's why God is having your inheritance. Omuntu bw'akujja mu nnyumba ya kitaawo, Katonda bw'akujja mu nnyumba ya kitaawo kitegeeza aba amaze okutekinga over, aba akuggyeko aba obuzadde bw'abali abantu. Kati oba ofuuse mwana wa Katonda afulumiza ennyumba ya kitaawo. Kati Katonda n'ate okufulumya mu nnyumba ya kitaawo ogenda kuva mu nsi y'omwoyo osenguke mu nnyumba ya kitaawo newapadde baganda bajja kusigalawo n'enkola y'ebyo sisitimu yonna egenda kukyuka. Enkola y'ebino Mukama gy'anoonya enkola y'ebino egenda kukyuka. You are now coming out of your family because you don't belong to the family. Spiritually you are going to migrate. Ogenda kutambula obongo obusenguke busobola okusenguka otandika okukola ebintu bwa Katonda. Mukama atandika okukolamu ebintu kati batandika okutambula naawe agambye nti and I will make your name great. I bless your land, I bless your seed. Ya blessinga abaana be, na blessinga ettaka na blessinga Abraham n'erinnya lye nnyina ali blessinga n'agamba ggwe ebika byonna eby'omu nsi bigenda okuweerwa omukisa. Kati mu bika ebyo bwe twaba tusoma ekitabo ky'Abagalatiya nga Bayibuli egamba nti Bagalatiya tuli zzadde lya Ibulayimu olw'okukkiriza kwaffe era twaweebwa busika oba ekyo kyasuubizibwa ye mwoyo omutukuvu. Abulamu atandika ne Katonda atandika ne Abulamu byatandika na mboozi kozi olwo Mukama atandise
nga musajja mwavu yali mwavu yamusanga mwavu nawe olwagonjogera olwasula obadde mwavu kutego badde ebijja kutegerera bakatonda mu kisabe busule 13 kwa katonda kana faino obwangu bw'amaanyi nnyo abantu ambalowooza nti kankubule olwalio when you are moving with God you are not going to struggle you only trust God. The people of faith don't know where they are going but the one who takes them knows where they are going. Omuntu akutwala okukkiriza tomanya gy'ogenda. Faith doesn't know where you're going, but the one who takes you knows where you're going. Kati nawe olwanja kalukereza nti okukkiriza tomanya gy'ogenda nakutwala yamanyi gy'ogenda. Kati Abrahamu kama amutwala ngenda kukola mu nsi y'amuntu atamanyiyo, but the guy believed God. Nakkiriza Katonda. Naawe olwaleero okukkiriza kugenda okuyunga ku bintu Mukama byakutegekedde. Simanyi oba otegera kye ngamba. Niyo kyekitegera mpola Mukama ne byakutegekedde. Naye njaga tugenda kusoma ekigambo kya Katonda. Tulabe ebintu bino Mukama bw'abikola. Ebigambo bya Mukama bino atandika naawe. Bitandika na bigambo asooka kwogera naawe. So beera serious unakola otwalenga lukulu nnyo ofune ekitabo kyo n'ekkalaamu owandiikenga buli nnaku kubanga nze mpandiika era ekitabo kyange kino kiraba nkirina notice z'ensomesa nziwandiika kubanga sizawalooka zita global. You are global. Tell your neighbor I'm global. Yogera no yakulia nyomugenzi gola sikia level ya family of I am global. I am international. I am a record breaker. I am rich. You are rich. So your mindset that is troubling you, but you are rich. According to the word of God, you are rich. Kiriza kana kyako kiriza mu ekyalaba. Kana genda kusenza ku kikyoli, oba oli mumpi, oba oli muwanvu, oba wasoma, oba wasoma. Abraham never had for medication. Yet anyway yali asomye, teyasoma. But his word was God. Obugagga bwali Katonda. Kyobola Katonda bw'ono omutwalaga bwe bugagga bwe busooka. Bino bitugaba bina amagende kigero ky'obwa Katonda. Kwe kulaba nti kanatwala ekifo kye mbulamu bwo, okumulaba nti mbulamu bwo, gw'omulaba nti is your source of increase. Is your source of income, is your source of greatness, is your source of beauty, is your source of excellency. Yes, uko ya buli kino kyinza okulowoozaako. Is your source of favor. Tujja kulaba ebintu bingi nnyo. Mu chapter 13 verse 2 musajja wona avudde mu nyumba ya kitaawe akkiriza agenze ne Mukama. Verse 13 chapter 2 duke emisinde tugende mangu. Chapter 13 Genesis. Olubereberye 13 olunyiriri olwokubiri. Yes. Era Ibrahim yalina obugagga bungi. By the time he left the home of his father, the guy was poor. But immediately the following chapter, the guy had become rich. Amango yali amaze okugaggawala. Okadinagamba yalina obugagga bungi. Ente. N'effeeza. N'ezaabu. Are you hearing? So God is so speedy. Bw'oba odiringa ne Mukama alina kye bayita quick grace. Ayina obwangu bw'otalabangako. Ayina ekisa ekyanguyiriza. Abrahamu amangu tekyamutwala ebbanga ddene nnyo. If you are willing and obedient, you are not going to delay. Omutandaffe gwe tulina, we delay because we don't apply the knowledge we receive. Mukama akuwa Katonda kuteeka mu nkola. But God's things, God's words, God's commandments are doable things. The moment you apply them, they will change you. The problem we are having, you go and instead of applying the message you have received, what you do, you change the message. But the message is meant to change your life. Kiriza obubaka bw'ofuna bukukyuse. Bw'ofuna immediately, don't procrastinate. Tobwongerayo. Some people say, when I get the convenient, but right now, this is not a convenient time. But when I start getting this, yagenda ngamba ekigambo kisigenda kuba kimu kya 10 kubanga Mukama yaŋŋamba nti nja kutandika okiwanga ate zifuna sente mu dollars. Without scripture backing. Kyobola wegereza abantu bigamba oli wagamba ekigambo mugambe kyawandiikibwa luddawa. Waliwo statement abantu zitambuliramu ng'abantu otula n'abantu ne bakuwa ebigambo eby'obulimba n'otambulira ku bigambo by'abantu naye tambulira ku kigambo kya Mukama nekigenda kukufuula. Kigenda kuwa amazima kigamazima gakusumule. Abrahamu n'atambula nga Mukama bw'amugambye n'akkiriza ekigambo kya Mukama. Immediately lwakikkiriza ekyaddako Mukama n'awa Abrahamu obugagga n'abeera n'ente nnyingi nnyo n'amagana n'ebisibo n'abazaana n'abaddu gold. Bible nti they had gold and silver. And that's where we're going. Money is also a gift. We shall see in the future. Money is a gift. Sente ziba kirabo. Kirabo bulanga bulanga Mukama yange omugundi enaga Mukama nze yampe kirabo ti nsabira abantu babona ndiko healing anointing. It's a gift. According to Ecclesiastes chapter 5. Kirabo. Kali Abrahamu n'agaggawala. Kali Abrahamu agaggawala. N'abeera n'esente nnyingi nnyo. Mu sura ya 10 mu sura eddako eye 13. That was the following chapter, verse 13.
ogenda kulaba oddukira ku misinde gitali gya buli kyova ku bino byoludde mu bulokole nga weetoola sinaani akwetolooza but ekiseera kye kyokudduka emisinde gituuse kakati kasobola n'okwatagane Katonda bayibuli gati mukulu w'amaanyi mukulu mu kuteesa y'ow'amaanyi mu kukola emirimu. Hello, Mukama ye mukulu mu kuteesa y'ow'amaanyi mu kukola tosobola kutambula na Katonda olwokola omusajja omubiri simwagala wano musirikale akubedde simunaga muzeeyi nalusegero nga ntambula naye batala banze batala Mukama naye nga waliwo ekintu ky'obadde okutte kyabadde nga kyuma naye nga kikola buli kintu kino kiri multi-purpose machine naye tetulina otuliyingidde Mukama wakwegattako tewaliwo otagenda kusobola kuyingira. Bw'aba yakwata omusajja Yusufu n'amugya mu nnyumba gye yalimu ya kitaawe n'amutwala n'akola nga house boy ewa Potifari n'alyoka bamutwala mu kkomera nga buli wagenda wonna Bayibuli egamba ng'amulaba nga Mukama ali naye n'amugya mu kkomera n'amufuna prime minister wa Egypt n'alisensi yonna. You are the next in the queue to feed the entire world. Okay, you read. You are a record breaker. Nzera buli wemba njogera n'abantu nze sikunyooma kusobola okwenyooma wootuli ne weenyooma naye nze sikunyooma because I know where I came from. I know where I am and where I'm going. You are heading for greatness. There is a seed of greatness within you. Okay, Gaya, one guy against Musule Kuminaka kakati kaduke mangu. Tulobulamu Abraham. One of the richest, the guy was rich. God found him as a poor person. But within no time, the guy was rich. Omulokole ye muntu omuziwe nnyo. Nti singa omulokole atambula ne Katonda, n'akola ennono za Mukama n'atambula ne Katonda, olwali omusanga nga yasuze mu nnyumba ne musula ebintu wabweru nga bamubanja, enkya n'omusanga ali mu nnyumba eyiye. N'omusanga yeevuga. Kubanga bwe Katonda bw'aba agabira omuntu, agabira both in natural and supernatural. Agabira mu bintu by'omanyidde musimanyi nkola bwe nti, naye nkola bwe nti, nalimye ennyaanya nakola ati ate n'agabira ebintu ebirala. Ne bakwano obujulizi omukyalo mu twali naye. Yali akola mu revenue authority mulimu ne gwaggwawo n'atula wansi n'atula mu kyaki n'asomesebwa. Bwe yamala okusomesebwa wayitawo ebbanga sidde nnyo ne bamuwa ettaka Entinda Ministers Village. Ettaka amayitire nga kyajyalifuna oli amugamba nti tukuwa $1,800,000 that many years ago ne bamuwa $1,800,000 namuga ati apaana awo tewasana $1,800,000 nekyaddako netuuka mu 1.5 billion. Aba akyali awo omuntu n'amugwira essimu n'amuga nti n'ettaka lyange liri Bugerere eka kuliko neetezaako nze ndi London sikyaddeeyo siyagala kudda mu Uganda byonna mbikuwadde kati onokola neddi ezo teyazikola naye Mukama yazimuwa. Bwe Katonda bw'agamba n'ayogera ebigambo n'agamba ndibawo ennyumba ezijjudde ebirungi zimutaazimba tulowooza God is not a liar aba talimba. There are certain things you will never work for. I want to tell you there are things you get from God, you receive from God which you never work for you. Kubanga Bayibuli egamba nti amaaso gataba Mukama tugataguliranga kabirenga ebiro by'abantu Mukama byatekedde abo abamwagala. N'agamba nti omwoyo wa Mukama yatubikola byonna Mukama byatuwa obuwa waliwo ebiri Mukama byakuwa nga n'obisa tobisabidde. One day I was amazed. Kino kyampoza olunaku olumu. Omuntu nali ndi wano waliwo olunaku lwa mukaaga nga omukyala n'akuba esimu ng'ali yali Canada. Sigenda mwendabira muta Betty. Mukazi Munyarwanda. Nangamba gwe Pastor Semugende muga nti yenze. Mukama yampadde obubaka nti tyo. Nanga nti omusala gwange gusooka njagala ngukuwe. Naga gumuwe. Omukyalo n'ampereza omusala gwo gwasooka. Immediately nga maze okumpereza kiki ekyabaawo. Canadian government nejange munoonya nga teeta kana working capital when working permit ne bajanga bamunoonya ne bamuwa omulimu. That's how God does things. You were for signs and wonders. Waliwo ebintu byogenda okutambula nga nawe tobitegeera. There are certain things, there are certain wonders, there are certain miracles which God performs which you cannot explain. God is about to do things in your life which are beyond your explanation. How can you explain the dividing of the sea, the Red Sea? How can you explain the dividing of River Jordan? Can you explain that? Scientifically, geographically. Tulina bw'okinyonnyola. Waliwo ebinyonyoko nga biri beyond okunyonnyola okujjako ng'akikoze yakinyonnyodde bwaliwo ebyo binyonyoko yabyesigaliza tosobola kinyonnyola okujjako nga yakikoze yakinyonnyodde ebyo ebinyonyoko ebitanyonyoleka okujjako omunyonyozi ng'akinyonnyodde akyekoledde. So you are about to enter that realm whereby God will perform miracles in your life which you cannot explain unless God himself explains what he has done. Let me show you an example. Tuna engeri abaana ba Isirayiri nabagamba nti bwe baatuuka ku mbaga Yesu abakola ekyamagero ng'ali ku mbaga y'e Kaana. Bw'aba ali ku kyamagero ekyo ng'akikola basooka ne baservinga wine gwe baakola mu ordinary way. Engeri abantu gye bamanyi ebintu ebigendamu n'ogenda n'ofuna egundi emizabibu n'ogikamula n'olinda fermentation process n'okola batya ne bajja mu wine.
But this guy, wayini bwagwawo through the inspiration of the Holy Spirit, the Lord spoke through the mom of Jesus and said, you tell them, those servants, whatever he tells them, let them do what he tells them. N'abagamba omwana n'ayita mu maama we bagenda ne bagamba maama we ne bamugamba maama tubadde tusaba maama otugambire ku mwana w'oyo envinyi eweddewo. N'agenda n'amugamba omukazi onoonyaako ki? Yamuyita n'omukazi ku mukazi onoonyaako ki? Nze ekiseera kyange tekinaba kutuuka. Bwe yamugamba ekiseera kye tekinaba kutuuka, omukazi kye yakola n'agenda n'addayo. Kati ekiseera kyatuuka n'abagamba abagabuzi n'abagamba mugende musime amazzi. Ne bakima amazzi amatogero 6 ne bagajuza to the brim ku mimwa olwamala okugajjuza. Bayibuli egamba nti baddamu okulaba nga balaba wayini gwe basana naye nga wayini gwe basana muyungi nnyo 10 n'okusinga gwe basobola okusaavinga. Ne babuuza nti avuddewa. Mbwe abantu bonna tebamanya wayini yono gy'avudde okuggyako abali mu process eno ey'okusomba amazzi be baategeera ebintu gye process nga bw'etambudde. Naye nga the guy bypassed many ordinary things. There are many things you are going to bypass when you are dealing with God. Waliwo ebintu Mukama byagenda okubuusa byolema okubikola naye nga Mukama yakola naawe. That's why you see Abraham immediately when he left his father's home, the guy became rich. You read on your own that Genesis chapter 12. Ojja kulaba engeri gyagaggawalamu. Kaseera buseera Mukama yamusudde mu bugagga olwamugyawo n'amugatta ku bakabaka. But the guy was not a king, was not a king, but Mukama n'agatugenda kusala bakabaka. That is leadership. Okumugyawo n'asinkana bakabaka. N'agenda ewa kabaka yali amubiri omukazi we yali ayagala okumubaako omukazi we Saala nga mulungi bali myaka mingi nnyo omukazi mukadde nnyo ali myaka bali almost the woman was also almost 75 years. Mukama n'asinkana omukazi we n'abakwatako musajja n'ayagala okumubba kana n'amusasuza ebintu n'asima ebintu ebyobwakabaka yasima ebintu. Do you know that many things that are going to receive from the kings? The king is about to serve you. Tolegera kyagamba kanija kwogera kanze nkubuulire ojja kuwa obujulizi. Okay, verse chapter 14 tugeze mu lubereberye 14 ava ku 14 kaduka emisinde mingi. Olubereberye 14. Yes. Olunyo lwa 14. Yes. Ibulamu bwe yawulira nga baanyaga muganda we otyo n'agenda n'abasajja be abaayigirizibwa okulwana abaazaalirwa mu nnyumba ye 310. Kakati njagala olabe enkola ya Mukama. Omusajja Ibrahim ava mu nnyumba ya kitaawe, immediately the guy also became another nation. Nga Mukama yamugamba amangu ago naliko kurizinga amagi n'abeera n'amagi. Do you know that there is a certain army which is about to join you? Amen. Do you know that God is about to join you with people, great men? You are about to receive divine connections. By this time the guy never had a child, but he had an army. Nga alina amagye n'afuna amagye. Mukama n'atoka kugataka abantu bogenda okukola nabo. Waliwo wookoma waliwo byotamanyi naye Mukama n'atoka kugataka abantu nga babitegeera bakugu mu byo abagenda okulwananga naawe abagenda otambula naawe. Abraham n'atambula n'abasajja n'agenda okulula banne. That's why when God was calling Abraham, he called him and told him, I'm going to bless you and become a blesser. I'm going to give you wealth. I'm going to bless you, and the blessing I'm giving you, you are going to share it with other people. That's what I wanted to tell you now. Omukisa Mukama gwagenda okuwa naawe boyagala Mukama atambule naawe ogenda kusharinga n'abantu abalala si gugwe wekka. Nze obulamu bwentambulira mu kyendi ekyo kyendize kyentambuliramu. Mukama bwampa ekintu sikyangezeka. Ekyo teko kitegeero waleero ekitusibye mu bwavu ennyo okutusa mu bwavu mwoyo gwa bukodo tukodowa n'okodowalira Mukama. You are so stingy. Bakuyita Phoenicians erinnya ly'ebbatize ery'ekikagwe nkwata tante. Naye bw'otoote mwoyo guno gwankwata tante. Abraham agenda kati okulwanira abantu abalala. The guy is fighting for, they don't belong to his house, but now he's going to rescue them and use his money. Kati agenda mu lutalo kutaasa banne abagudde mu bizibu. Abantu bangi abagenda okwa mu bizibu naye nga gwogenda balokola. You are a problem solver. If you allow yourself to, if you avail yourself as a problem solver, money is given to people whose focus is solving problems. Let me tell you, we'll share that in the future. We'll share about that thing at length. Katonda ng'akaba ssente aziwa abantu bagenda okumala ebizibu.
Tobona kino ekimu eky'ekkumi sente ziba zize mu nnyumba ya Mukama. Litwala tulaba nti Mukama talya n'ennyumba ye erya. Akamulira ekimu kyange eky'ekkumi kakiramba. Waliwo ekindeetera wano kakyakiru ne bbaasa era nakitereka. Namusomba ti sente zonna nazireese naye ekimu eky'ekkumi tebatuuse mu kkubo essimu nenfaako mu kkubo kaakati nenzigulamu essimu naye zino zireese nenziteeka wabbali zisekiriranye ebyo. Saagala Mukama kunzija ku kisa kyataddeko. Nazimuterekerawa. Bw'alizireeta nga nzongera gye zigenda. Kati njagala okutegeeza olwalo Abraham n'alyoka atambula ne Mukama. Naye Mukama ayagala kutambulako naawe. Atekewo enjawulo kati wo ne baganda babakyasamira emizimu. Abakyasamira emisambwa. Atekewo enjawulo. Ekyo Mukama yakitusuubiza nti agenda kuteekawo enjawulo. Yakitusuubiza abaana ba Mukama. Abraham n'atambula n'agenda kulwana olutalo. Bwe batuuka mu lunyiriro n'agenda n'alwana olutalo. Olutalo ne balwana bulungi nnyo. Mukama ne baluwangula ku verse 20. Kanzuluke emisinde. We in the book of Genesis chapter 14 verse 20 now. Lubereberye 14:2. Otyo. Era Katonda ali waggulu ennyo atenderezebwe akugabidde abalabe bo mu mukono gwo. N'akuwa ekitundu eky'ekkumi ekya byonna. Era kabaka we Soma bulungi. Read very well. Katonda ali waggulu ennyo atenderezebwe akugabidde abalabe bo mu mukono gwo. N'amuwa ekitundu eky'ekkumi ekya byonna. Kati awuterezezza. And bless the Most High God, who has delivered your enemies into your hand, and he gave him tithe of all. Namu ekimu eky'ekkumi ekya byonna. N'agenda maaso n'agamba, and Abraham said to the king of Sodom, I have lifted up my hand unto the Lord, the Most High God, the possessor of the heaven and the earth. Kati kino kyolina okutegeera naawe bw'aba Mukama n'akutwako leve y'amaanyi oteeka okumanya God is the possessor of the heaven and the earth. Everything ekimu ku bintu byasobola okutegeera yonna okutegeera nti ebintu byonna bya Mukama. He has much for you. Ayina ebintu bingi byakuteekedde ebintu byonna bya Mukama ebiri mu ggulu n'ebiri ku nsi. Ekyo Abulamu kyasooka okuyiga n'amanya I am a steward, ndi muwanika. I'm just managing the resources of God. Ebintu byenkutte si byange, ekyo kye nnina. Ekyo Mukama kyamanya. Kati ekyo bw'ona okimanya n'omanya y'ensonga lwaki olwa Mukama wote Mukama kyagezaako okunoonya anoonya the right managers, anoonya abantu bagenda kukuuma ebintu bye. The other time tulaba nga mu kitabo kya Zabuli ey'omunaana nga tulaba Mukama nga ayogera ku bintu nti ffe we are just managers of his resources. Buli kintu kyonna kye tulina kiki. Kankuwa obujulizi olunaku olumu nali kyengenda okuke nga Mukama asaba essuuti yange nali ngiguze njagala genda London kuba kyeyo many years ago London yali atunda ng'ebyo tubikubira London abantu gye bagenda nange ne ngula essuuti yange gye nali ngendamu London kati essuuti nali njagala nnyo kati bwenda okukanga Mukama kati essuuti gimpe nti wo omusajja ali musajja munyankole yali muyimbi nga njimuma nga nange essuuti yange njagala sina kumanya byewakatwa bulungi naye eddoboozi yali wulya nga liŋŋamba kati Mukama nga agenda kukwata ku muntu omulala amugamba kwata essuuti giwa omuntu oyo same color same material ng'oli aginetika nga agireeta nga giwa omusajja olwagiwa omusajja nga Mukama akomawo gyendi ngamba essuuti zonna z'olina nalina essuuti nga musanvu nga zonna z'olina zigabe bagenda kubulya njiri mu Arua ziwa bagenda kubulya njiri mu Arua n'enziwaayo kyantwala emyaka ng'etaano nga sambadde essuuti era kati essuuti zenyambala olwaliwo zambaza kajanja kasanja ngimanyi nti anytime Mukama nga giwa oyo kati nange oluzifuna nga nzambalamu oba ngambira weegendera ekyo olina okutegeera oli muwanika naye bw'otobeere muwanika mwesigwa Mukama ajja kuggyako by'olina ekyo njagala okyekuuma olwaleero. Aburamu n'agamba atya n'amugamba nyimusa omukono gwange eri oyo eyatonda eggulu n'ensi nannyini eggulu n'ensi n'agenda maaso n'agamba atya Lubereberye 14 olunyiriri olw'abiri. Yes. Kabaka wa Sodoma n'agamba Ibulaamu nti mpanze abantu ebintu ebyetwalira ggwe. Yes. Ibulaamu n'agamba kabaka wa Sodoma nti nyimusizza omukono gwange eri Mukama Katonda ali waggulu ennyo nannyini eggulu n'ensi nga ndayira nti siritwala kagwa newankubadde akakoba k'engatto newankubadde akantu konna k'olina olema okwogera nti mugaggawazizza Ibulaamu. Ako kawulidde. That's verse 23. That I will not take from a thread even to the shoe thong, and that I will not take anything that is yours, lest you should say, I have made Abraham rich. Now I want you to see. Abraham knew who was to make him rich. Kati nawe oteeka okumanya si maanyigo si buyinza bwo si kiki ani agenda kufuula naggaga oteeka okumanya kati agenda okugaggawaza nze nakagamba nosabye n'abantu
nga bebatwalako amayumba bebakola batya eno ministry yatandika n'abantu bali bana ng'abanja biliyoni emu ne tugwa mu maaso ga Mukama ne tukabira Katonda ne twenenya ne tukola Katonda naye nga kyava kubba kimu kya 10 kya Mukama. Mukama najja nayogerako nange nanga ndi ngenda kulera sene ni sasule banje ebyo teweeralikira abaana bagenda basule banje. Mukama naleta company the building company najje China nga yeetaaga amayinja naye nga amanjagali mutaka ly'abaana bano ne bakola contract ya myaka 4 n'emyezi 6 banamasomo gonna baali bagakyusakyusa dda naye somehow Mukama n'aleeta n'ayunga Mukama nawe nate okuyunga obadde olina mubenjogera ne mu mulimu abalina amabanja kana bw'abadde andika n'abantu aleka n'abaavu Aburahamu Damudi agamba ndi Mukama ayimusa abaavu okubajja mu nfuufu n'akwata abeetako bajja mu lubungu n'abatuuza n'abalangira n'amusikira entebe y'ekitiibwa kati atandika n'abaavu abaavu babuulya bubuulizi yabuulya ekyokukola bategera ekyokukola nga Mukama n'ategeera bakitegere bulungi ng'atandika obbatira omukisa gwabwe. Omukisa gwa Mukama gugaggawaza kyobola weetaaga omukisa gwa Mukama. You sit down and get your notebook and get the pen and start writing. Use this day. You are going somewhere. Abewa mu babonyebonye gwe togenda kubonaabona. Musajja ali myaka 75 n'ayingira mu kirasi y'aba billionaires. Abraham n'ategeera ani agenda omugaggawaza naawe tegeera obugaggawa buli luddawa ani agenda okugaggawaza oba oyagala Mukama akuyambe. Ekyo olina okusobola okutegeera. Abraham ng'amaze okukola bino byonna ng'amaze obyogera wulya Mukama bw'addamu okwogera. Chapter 15 verse 1. Essula eyo 15 niyo olusooka lubereberye. Oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama amaze okuwa ekimu eky'ekkumi kya byonna amaze okulaba oyimusa amaaso ga gatununiza mu Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Ekigambo kya Mukama ne kijjira Mukama ekigambo kya mukwolesebwa ne kijjira Ibulaamu kwolesebwa nga kyogera nti totya Ibulaamu nze ngabo yo n'empeera ennene ennyo. Weebale nnyo. And after this thing the word of the Lord came unto Abraham in a vision saying, fear not, Abraham, I am your shield and your exceedingly great reward. You see, the devil will make you fear. Omutawana gwe tulina sitaani asobola okuteekako okutya. Fear is misguided focus. Sitaani agenda n'akuteekako okutya. Hello? N'aleeta obulimba. Fear is false evidence appearing as real. That's fear. False evidence appearing real. Kati ojja kusanga sitaani mu buyaaye bwe agenda n'akuteekerawo entiisa n'otya ate bwe zikwatako sente ate kati n'asigazaawo ki ate kati zino wezijjawo ate kati n'akola atya bw'oba odiringanga ne Mukama atambula n'abantu. The opposite of fear is faith. Your faith will always change your seasons. Your faith will always connect you to the things you don't see with your eyes. This world was created within 76 days by the power of the word. Ensi kwoli bagironda munaku 6 munaku lwali lwakummula ng'ebintu byonna Mukama agimaze bagironda munaku 6 bwe bagironda munaku 6 baali bakosa kigambo kya Katonda. Kyova olaba ekigambo kya Mukama ky'oli olwalyo bw'onookiteeka mu nkola kigenda kufuula naggwano. Gwe tosuula kigambo wansi ekigambo kya Mukama kigenda okukufuula. Era ky'okola nti Mukama agenda kukozesa eno maniyo okutufuula bannaggagga. This Bible. Mukama n'amugamba totya oluvannyuma lw'ebigambo ebyo Mukama n'amulabikira mu kwolesebwa n'amugamba Abraham totya kubanga nze ngabo oyo era nze empeera ey'amaanyi. When he says I am your shield, that is about protection. And when he says I am your exceeding great reward, it means I am constant supplier. I am your constant supplier. Nze ngenda okubanga nze nkufukirira. Bw'oba odiringa ne Mukama tositwagolinga kankubuli olwaleero. Abraham gwakuwa ekyokulabirako. Yesu yali atambula ne Katonda nga bali mu ddungu ne baleeta ebyennyanja ebyennyanja 2 emigaati 5. Kaakati baamuwa emigaati 5 n'ebyennyanja 2 olw'okuba yali ne Katonda mbone yeebaza. And God multiplied the bread and the fish. N'alisa abantu mitwalo n'eboogerako 5,000. Nze mulabyeko Mukama mumanyi nakati tulina project ye tuliko erimu ssente nnyingi but God is providing. Nina omukyala mukwano gwaffe yasabira wano sina muwala wa wano mwana wa wano naye yali anyumiza nanga ndi musumba naye kanisa gye navaamu kati baswaswa bajeno yali tabeerawo Mukama n'amuleeta n'amugamba nti kanisa ogobeera naye yatuwa obujulizi n'atugamba nze gye nali mbeera
bali bazimba church ne newayo nzimbira tele church ya muka newayo niyo nakulumba ne basifu ne kiroto nga mukama ngamba njaga katandika okuzimba ennyumba eyo nga talina sente by that time yalina milioni 2 nazimba ennyumba eriko emyaliriro 5 omwali okusemba waggulu gwe kuliko prayer room gwe kufula prayer room emyaka si mingi egiyise mukama yogera nange kikananga waliwo abantu benjagala nga ggawaze naye bakole business nga ziriko ne prayer altars nga ziriko n'ebyoto ng'abasamize beera n'amasabo gaabwe naye nga ziriko abantu abasaba beegayirira nga beegayirira kula business ezo. That's where you are going. If you are serious, God will choose you. He will anoint you. Now mukama yagala kubeeranga b'oyo era abeere constant supplier. Hello college olwanjagala kutegeeza mbadde kulaga obulamu bwa Abraham wachi mucha baba nga Abraham wachi mucha 10 lwaki gwe tokiwa ndeka bakusomera kyawandi gwe kirangira ko dayo ku notice of twamala notice njagala kuba point za friend lwaki omuntu awe kimwe ekye 10 njagala okumaliza olwanki maliriza mu kira kya Hebrews chapter 7 verse 7 and 8 Babulania 7 n'olw'omunaana ekimwe ekye 10 tekiweebwa muntu newabadde olaba muntu gwokiwadde naye kano kyayi mukulu yakirisiivinga ne bw'okimpeera wano olwaleero nenfa ng'obadde kirese kwakirese kimu kyekumikamukaa kikino kirese musumba nokimpa nenkutukira nenfa mukama ye abaalaba nti amaze okifuna era yasigala akola emirimu gyo ng'asobola agiringa naawe kati kakoleke kyawanikwa kino waliwo abali bagamba nti musumba ekyamu ekyekomerezo kya ndagaano nkadde si kya ndagaano nkadde Aburahamu mutwala nga wabakkiriza wa ndagaano mpya kati kakikolage mu ndagaano empya nno saagala bantu kufula muntu bakulimba abantu batulimbye ne basanyira ku bwongo bwaffe ne batulimbalimba endagaano empya lwaki mukama agigata n'endagaano enkadde kubanga endagaano enkadde y'endagaano empya naye nga bagisiiriza tereko kubikkulwa endagaano empya olwaba bagibikkudde. Verse 7 Hebrews 7:7 Yes. Naye tekyegaanika n'akatono. Omuto oyo asabirwa omukulu omukisa. Era mu ekyo abaweebwa ebitundu eby'ekkumi be bantu abafa. Naye kiri abiweebwa y'oyo ategeezebwa nga mulamu. Amina. Odi ebigambo ebyo. And without all contradiction, the less is blessed of the higher or the better. And here men that die receive tithes, but there he receives them, of whom it is witnessed that he lives. Abakwata ekimu ekye-10 be bantu abafa naye kiriko obukakafu oba obujulizi nti nannyini kyakirisiivinga ye Katonda yennyini ayogerako nti yetafa. Kati ekimu ekye-10 si kya muntu, kya Katonda era yakusasula era yakola nti obadde mwesigwa n'akugulyawo enzigi n'aggatako abantu. Are you ready to start receiving from God? Are you ready to enter into gates you have never dreamed of? Are you ready to receive connections from east to west, north, south? Are you ready to start working with God? God must always be involved in your finances. He wants to be with a share. He's among the shareholders in your company. Kasatabeeramu ebintu bifa byononeka. Kasumuyingiza n'ekkanisa eno gy'olaba kwa tuli mu kkanisa wano. Naye buli kintu kyonna kagobere guno muzindalo gw'enkute sente zaago zaali tayisiti. Buli kintu kyonna oba ntebe oba kiki oba uniform oba kiki buli kintu kyonna tukijjako ekikumi. Bwe bange ekkanisa esasula why not you? Tokkiriza muntu akulimbalimba nabo wakuwana obujulizi kanziremu mbogambe banga lwa batabuulira. Nabbe ekimu ky'ekkumi kya Mukama. Edda nga kyali mu business nali businessman nga nkola business z'amaanyi natuzaako business nga 8 nezaali za taata wange naye nga nze nzidukanya kakati mu mbeera efaana bwetyo bwe nalokoka nendowooza nene bwe bifaanana neŋŋaana okuwa ekimu ekye-10 nga ndokosa naye nga nze nsena obujjo bwa butto
n'oba paraffin n'amanya atya kati sente n'abalirira nti ebyo ne mukama naye alaba mukama talina byalaba n'ensoma bwe nagenda kubikola bayibuli nga ntukira ku kimu kya 10 omuntu omu yandira ka magazine ngenda okasoma nabikola bwennyini kawali kwa dokita w'emucyo omukoleya ngenda okasoma nga kagoogera kimu kya 10 bakibawandiseeko nga simanyi mukazi gwayogera naye mukama n'antumira emmesi ne zirya bu kintu kyonna ekyonoonebwa bwe zaatandika olya bu kintu kyonna ekyonoonebwa nesitegeera kikiŋŋamba naye ŋŋaana okubitegeera era nensigala nga nkyagugubye nabaga nti abasajja baba bazibu nnyo ku ssente za mukama nenguguba omanye ekyaddako awo ekyaddako mukama n'alyoka ajjirawo ddala buli kasoma nyinya teyadda kungulako nentuula butuuzi zasooka ne ziri ebiriibwa byonna nezibyonoona ekyaddako kwali kutula butatundira ddala nga benaguza nga bona bampitako ate ayitawo ng'abaka akaveera kabutto oba kabiriiti bembadde mpola bulijjo ne badduka ne bagenda nenyingira mu kusaana okusiiba nembuuza mukama lwaki sikyatunda n'akamu nendoota ekirooto nga ndi mu kusamba nga ndi mu kusaana okusiiba nendoota ekirooto nga nvuga tractor bwe nali nkivuga bwe nali naate okutuuka ku road toll ya Uganda Revenue Authority nendaba akakubaako omusiko nempeta tractor nendyoka mpeta eddoboozi mu kirooto mwenyini liŋŋamba omusolo gwagaana okusasula wali gwe guvuddeko obuzibu twali mu biseera bwe twali mu courtship ne mukyala wange bana muwasa kyennyenda okoke ngenda okutuuka ku Victoria Mondeba gye yali asabira ne bamuwa omutwalo nga ndaba immediate najjako ekimu kya 10 kya mukama nakitwali wadi musweta mu kyaki w'ekyaki nenkomawo ne neenenya obubbi bwange. In fact yo Bible bayogera ku muntu w'ekimu kya 10 emuyita robber. And once you are apprehended as a robber, you must be in prison. Bareka kutula mu komera kasaba kuzulanga olimu mu Luganda bakira ki oli munyazi. You see nenkomawo bwe nenenya mukama nakomyawo abantu ne bagula kabalinga ng'ensende ku masanyalaze ne bagula ever since Saddam okubba kimu kya 10 kya mukama ever since ne bompa omutwalo kuliko 10 bompa 10 kuliko 10 bompa 5 kuliko 5. That's how I live. It's now my lifestyle. Kati nawe teko okutandika kino kiteko okufuuka your lifestyle. Nabaka kino ekintu kyekimu ku bitosiza okuba abantu ne bateka mu kkomera mukama nobeera mu bulokole nobeera ne Katonda ng'alinga nga Katonda ate kwegambo baafaana atya ne uli ekigambo kya mukama tugeze mu kitabo kibaite kya twali juzi Malachi chapter 3 from verse 7 through to 10. Malachi essula eyokusatu olunnyo olw'omusanvu. Okuva mu nnaku z'abajjajjammwe mbwe kuva mu nnaku z'abajjajjammwe nga mukyuka okukyama mu biragiro byange nga mukyuka okuleka ebiragiro byange so temubikwatanga otyo mudde gye ndi nange nadda gye muli bw'ayogera mukama w'eggye mudde gye ndi nange nadda gye muli bw'ayogera mukama w'eggye naye mwogera nti tunadda tutya ne tubuuza tunadda tutya omuntu alinyaga Katonda n'abuuza omuntu alinyaga Katonda kati wulira nno mukama akulaga ebyoku bintu biraga nti okomyewo gy'ali kwe kubeera nga bwakuwa n'ogenda n'okola okomyawo ekikye n'okimuwa naye ne bakuwa n'ogenda n'okola n'ofuna ssente omala ofuna ssente n'oga sijja kuddayo n'otoloka n'ogenda agaye mugye gyendi nange nakola ki nange nadda gye muli. But once you get money, you run away. Obeera ng'omwana yazaawa n'ogenda mu far country, the farthest end, n'ogenda ddala n'obwesonyiwa. Eyo enkola y'omwana yazaawa. Yatuuka ssente zonna ne zimugwako. Bayibuli egamba nti n'azoona ne malaaya. Naye omanyi kigambo Mukama ky'angambye kinjagadde okugamba nti nnyenda kigamba olwaleero. Mukama kyandaze mu kwolesebwa. Timbadde bagamba olwali Mukama kyandaze. Mukama andaze ekintu. Nanga nti sitaani omwoyo gw'obulimba gwatufuula bamalaaya ne tuva ku Katonda abadde agenda okutuzaazisa ebintu by'amaanyi atwegatteko atuzaaze makampani agage atusaaze ebintu ebibye ne tugenda ne malaaya nga gwe muzimu ogw'obulimba ne gulyoka gutubba ne gutumalamu. Buli wotatambula ku kigambo kya Mukama oba ogeze mu bulimba toyikiriza sitaani kulimbalimba. Guno omuzimu ogw'obulimba mubi nnyo. Tudde ku musingi gw'amazima gakusumulule. Genda maaso owulire. Naye mmwe mwogera nti tunadda tutya tumunyaga tutya tuba kunyaga mubooza munyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munyaga nze eggwanga lino lyonna. Are you hearing? Gwanga lino lyonna
ekyo nakugamba nti ekimu eky'ekkumi kiri universal, tekiriko omuntu mukadde, tekiriko omuto, tekiriko myaka, eggwanga lyonna. Ebigambo bino byatandika n'Abayisirayiri. Mukama akwata eggwanga lya Isirayiri n'alifuula. Ekigambo Isirayiri kitegeeza omulangira atambulira Katonda. Kati eggwanga lya Isirayiri Mukama n'ayagala likozese lifuuke ekyokulabirako ky'abantu bonna. Kati olwa Bayibuli eno bagiwandiika mu Isirayiri naye yansi yonna. Kati bali abakozesa nga kesi bwe yatandikira nga demonstration farm bye yatandika nabo n'afuna abantu batandika nabo n'abalonda n'abasiima n'akantandike n'abano nsobola ofuna abantu benneetaaga bambeera ekyokulabirako ky'abantu abalala. Kati eggwanga eri watandika nalyo n'alibuulira ateko ndi buli bintu nga bayagala bitambule n'alisomesa n'agamba eggwanga lyonna mwenna mubadde mu nsi eggwanga lyo lyonna. Kati ekimu eky'ekkumi kya buli muntu yenna a universal issue. Genda maaso osome tugenda kuwandika notice. Olunyiriro olw'ekkumi. Muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika. Ennyumba yange ebeeremu emmere era munkeme nakyo bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga sibagulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja. Katonda is God a liar? God is not a liar. So God shows us our part and his part. Mukyawandiiko kya Mukama atulaga ekitundu ekikye n'ekyaffe. N'alaga kati if you are faithful, I will also be faithful to you. When you are faithful, so God wants always a person who takes him by his word. Gwe wesiga ekigambo kya Mukama kitwale kyoba otambulyamu. Gwe nabawako obujulizi waliwo abantu bafuna ssente nga ziri miliyoni 600, miliyoni 450 bafuna ssente zifaana bwe zityo. Naye ng'abantu bafuna ssente zino mwalimu abaana ba Mukama. Kati abaana ba Mukama ne bakwata ssente zino ne bazirya bwe baamala okuzirya. Mukama nayogerako n'abaana be ne kigolokosa abantu okubalwanyisa nga ssente ziveeyo bazibbye papa ne bagolokoka. Essande commission ne bagolokokerako nga ssente baagala bazibaggyeko. Naye nga kyavudde kuba nabazibbye. Gw'omanyi waliwo ebintu Mukama byabadde akola ne babikubbako. Buli lw'otawa kimu kya kkumi kya Mukama oggulawo oluggi n'agamba ngenda kunenya omuli n'ebibala bye tebigenda kunkumuka. Ayogera paati gy'agenda okukola endwadde ezimu tugulidde endwadde ne ziyingira mu nnyumba nga tezaaliyingidde. Nabawakana obujulizi mu kanisa ya Kenneth Angel Senior yawummula yagenda okubeera ne Mukama. Naye yamala emyaka 40 nga minisitule temufudde muntu n'ogu. Mukama n'awalizo n'agamba because we have been faithful in tithing, that's why I protect the congregation. Tewali muntu yafa mu kanisa myaka 4. Yesu yebazo. So it shows, that very scripture shows the part of God and our part. So twatula walujuze nga tulaba ebigambo bino. Twalaba abasajja abaawe ekimu eky'ekkumi. Twalaba Ezekieri. Abantu basula ekimu eky'ekkumi ne babula ne wabiteeka awo ogenda. Onoota okubeera n'ebintu nga tokyalina wobiteeka. Agamba naye gasigula bituli ebyoggulu. Bw'abanga ayogera ku bituli tanaba kwogera ku luggi lwa ggulu. Tanaba kwogera ku wankaki ya ggulu. Ayogera katuli kamooli. But what if he opens the door for you? What if he opens a gate for you? How are you going to be? He's now talking only about the wind of the heaven. Naye senga ggulawo wankaki ogenda faana oti ate Katonda talimba. Nze kwenterekera Katonda talimba. Bayibuli eno njagala otegere Katonda talimba. Yagamba Nuwa n'amugamba amataba gajja n'azimba ekyombo emyaka 12 era amataba gajja. Yagamba mukyala wange yanda amukolesebwa n'amugamba musajja wuyo muleeta. Ne wayitayo emyaka 10 era natuuka. Newakwate nagenda ne mpalako mba malaya era najja. God is not a liar. Let man be a liar and God be true. That's what the Bible says. Leka omuntu abeera omulimba naye Katonda talimba. Ojja kukyawa obulimba sale bwabadde akutambulizaamu. So twalaba kanzuluke mangu misinde mingi tulina bwe twakoma era kanzuluke twalaba 10 points we learn from tithing. Ensonga 10 zitwala tulaba lwaki tusasula ekimu eky'ekkumi. Ensonga esooka, point number 1 was it is an obligation to every believer to pay the tithe and is a heavenly levy. It is an obligation to every believer to pay the tithe and is the heavenly levy. Ekyo kikakata ku buli mukkiriza alina okusasula ekimu eky'ekkumi ate nga kiramba si kya kitundu ate nga kya bintu byonna. Kubanga gwe musolo gw'eggulu guli gwe nalaba ku Revenue Authority gyanalizirukako loditolo yaayo. Number 2, it is universal.
It is for everyone. Munzu eggwanga lyo linaga eggwanga lyo linalinzibwa kya buli muntu yenna kasobeera ng'oli mwana wa Mukama kikukakatako. And point number 3, we have to be obedient. We have to be obedient. Tute kukubeera abantu abawulize abagonda ekigambo kya Mukama. It's about obedience. Era natwala abantu if you are obedient you eat the good of the land, which means when you choose to obey you choose to be blessed. And once you are blessed, that means you have been empowered to increase. When you choose to disobey, you choose to be accursed. And that means you have been empowered to fail. Nti otuteekwa okubeera abawulize bw'osalawo okuwulira kitegeeza mu maaso ga Mukama oba osazeewo Katonda akuwa omukisa. Kati bw'ogaana okubeera omuwulize oba osazeewo okubeera akolimiddwa. Nga bwe tunaba mu Kyamateeka 28. Kati bw'omala okukolimirwa kiba kitegeeza nti oguddewo oluki okubeera mu balemererwa. Buli kyokola kirema, buli kyokola kigaana. Obula okufuna connections, oba onoonya connections nga zibula. Bw'oba onoonya abakuyamba tobalaba. Ekikolimo ky'obwavu kibi nnyo. Kikukyaya abantu ne bakukyawa. Bayibuli kati omwavu ne munne amukyawa. Naye omwavu abeera n'emikwano mingi nnyo. Lindako bagenda zikuba. Okay, number 4. Twaraba, it's part of worshiping God. Kitundu kya kusinza Mukama, oba osinza Mukama n'ebintu byo. Kankuye abakazi abasinza Mukama n'ebintu byabwe. Ojja kumpanikira ekyawandiikibwa, twalabe ekyawandiikibwa bwandiikaawo nti Amateeka 14:23 nga Mukama agamba bwe kibanga ekintu kyogenda okuleetanga ekimu eky'ekkumi kinne for instance oba nti tolina bw'ozeetika n'agamba zitunde ozikyuseemu zidde mu ssente mu money form, ssente zosobola okwetika ozireete mu kifo kye neeroboza okuteekamu erinnya lyange. Jja kwesomerayo kaba kusomera bakaba kusomere omusomesa wange Kasawo ali. Okay. Ekyamateeka 14 olunyiriro lwa 22 n'agamba ati tolemanga kusolooza kitundu kya 10 ku bibala byonna eby'ensigo zo ebinaavanga mu nnimiro buli mwaka. Era onooliiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo kyeroboza okutuuza omwo erinnya lye ekitundu eky'ekkumi eky'eŋŋaano yo n'eky'envinnyo yo n'eky'amafuta go n'ebibereberye by'ente zo n'eby'embuzi. Oyige okutyanga Mukama Katonda wo ennaku zonna. Era obanga ng'olugendo lunakuyinganga okuba olunene n'okuyinza n'otoyinza kukitwalayo kubanga ekyo kiyinze okukuba ewala. Mukama Katonda wo ekifo ekyo kye yeerowooza okuteekamu omwo erinnya lye. Wala obadde obeera London ne bakuweerayo ente tolina bw'ozitika zireeta mu nnyonyi. Olugendo luwanvu nnyo ate Mukama yagamba ekkanisa yo giroko kyakiyo mwino kiwa eri kitala. Olugendo luwanvu tolina bw'ozishipinga otyo. Mukama Katonda wo bw'anakuwa omukisa otyo onookiwanyisangamu effeeza. N'agamba change exchange it, kikolemu exchange kiteeke mu money form, onookikyusangamu ssente ezisobola okutambulizwa zosobola okutambuza. N'osiba effeeza mu mukono gwo n'ogenda mu kifo ekyo Mukama Katonda wo kye yeeroboza. Kale effeeza onoogigulangamu ekitundu kyonna emmeeme eyo kyoyagala. Weekomerawo nti onookwatanga ssente ezo, onookwatanga ekintu ekyo badde olina nte ya kimu kya 10 ente ziri 6, kimu kya 10 kya Mukama. Ente ezo zaazadde ente 6 kati kuliko eza Mukama 6 naye tolina bw'ozitambuza zituusa wolina zitwala olina okusasula ekimu kye kya 10 kyokola ng'ozitunda ng'ozifunamu ssente nga zoziteeka mu nsawo bulungi nnyo ng'ozeetika ng'ozireeta wali. So it's part of worshiping God. Ekimu ekye-10 kintu kya kusinza Mukama oba omusinza n'ekimu kye-10 ne ssente zo. Last week nalina ekimu kya Mukama. Mukama nanga kwata ekimu kya 10 kyange kyagala mangu. Kaningenda mukwayo omwe munangani musumba nalo sekirota kulwa mukaga ne munyumi niva kubosasula kimu kya 10 kya Mukama. Nanga musumba nalo tekirota mbade nalera bino kigamba. Nakirota kulwa mukaga. Yali kikonyogo wano mutabani wange. Ntinga nzize nenzigane sente nonga sente zino njaga zigende.
ekimu ekyekumi kigende gye kigenda bwe namala kiwaayo Katonda n'akyusa ebintu ebirala obujulizi ndi bw'obwa olw'omukaaga olujja so teweesibaako sitaani muyaayi akwata ssente zitali zizo n'agati zigatte mu zizo nga kyanoonya zikubise zino endala z'olina akwata ente ziri mu zizo nga si zizo n'alyoka azigatta mu zizo baba bajja zitwala batwaliremu n'ezizo z'otabbye omanyi ekikolimo ky'obubbi bayibuli egamba bwe kiba kyazze mu nnyumba y'omuntu kitwala ne by'otabbye kati abantu bangi bafiddwa nga tebamanyi era njagala okutegeeza olwo wano kasinaba kuvaako ku kigambo kino ekimu eky'ekkumi is one of the kwegamba okubba kwakyo kye kimu ku myoyo y'emitemu assassinating spirits sitaani akukwasa ku kitali kikyo enkolagana nefa ne Katonda ndala time nabagamba Adamu bamuteka mu lusuku Edeni naye nga mulimu omuti gwa Mukama ogwo tegukwatibwako kimu ky'ekkumi kya Mukama Adamu sitaani alokayita mukazi omuzima ogw'obulimba lugwe gambye ne kujja mukazi we ne kumulimbalimba yabagamba atya tujja bera bani mu maaso gye tugenda yabagamba atya yatugamba tuli kulyako nga tubeera abagezi kati ne balyoka bagule mukazi mbona alabanga mulungi nnyo kati bo kintu kibeera wani okyegomba ng'okiraba wali ebizike biri wali bikanudde amaaso n'obyegwa maama sente ozira ziri wali ziri mu yuro maama sente engola n'ozisiima ziri wali zikukema. Why don't you see me? Come and eat me, use me. You get another one. Oh, you come. It's so enticing. Najyo kisikiriza kibeera wano kituli awali. Kakati olwalo kiseera kituso kekiro kikyakusiba linda kwogenda kulaba ogenda osumulwa. Abaana mwana ezo napa obujulizo bw'amaanyi. Kana genda basumulwa. Liyo bado kimba kati wali agamba. Nze mbagamba. Era nze sinako za ssente. Wabula nkugamba bugambe Mukama kyakusuubira kola. Munnange wange ekimu eky'ekkumi kiringa bw'olaba muka Potifaali bwe yalumba Yusufu n'amugamba sula nange nakyo kigamba sula nange ate ng'oli mu kisenge wekka gy'obalya ssente zo sula nange naye nga kye kinoonya destiny. Had Joseph slept with that woman, no one would have known that the guy was so rich in such a way that the guy could even feed the entire world. So if the devil wants to assassinate you, if the devil wants to kill your relation with your creator, he makes you eat something which does not belong to you. Sitaani nga yagala tekolagana ne Katonda kyakola kwasa ku kya Mukama kitali kikyo. Olwaleero saba Mukama akunyambira ozibuka amaaso ge nazibuka oleme okuddamu okukirya. God wants to become your constant supplier. It's part of worshiping your God. Agamera munantyanga bwe munakireetanga olwo mulyokenga muntye emirembe gyonna. It's part of worshiping God. So which means if you fail to pay it, it's paying. If you fail to pay it, it means you are worshiping yourself. Tosinza Mukama. Weesinza wekka. Don't allow the devil to tell you lies. Stick to the word of God. Do the word of God. You program yourself to go higher and higher and higher. Kola kigambo kya Mukama kigenda kusula kikuteeke gy'olozibira kwano lituukayo. I have seen it. I have seen it. And you're about to see it. Okay? It's part of worshiping God. Point number 5. It must be complete. Malachi 3 verse 10. Kiteekwa okuba nga kiramba. Tebaleeta kya kitundu. And it can be converted to money we have seen. It's supposed to convert it into the monetary terms. And the Holy Spirit wants you to honor him, and it's part of honoring him. Mukama yagala kumussamu ekitiibwa era kintu kya kumussamu kitiibwa. Hello? Tukwatagana. Kitundu kya kumussamu kitiibwa. Nagamba oti gyendi nange ngenda kukomawo gye muli. Katonda natokkomawo gy'oli. Omwana mulenzi yankwatako yatwalivulwa era naye kasabirawo. Ng'akosa biliyoni ziri 6. Mukama mugaseeko abantu. Gw'okimanyi waliwo abantu abagenda okukuwa ssente nga tozewuze mu bbanka. Mukama ye abalina. Mukama alina obukago buli mu kizikiza ye yagamba ndikasoma olwasala okukola okwagala kwe. Mukama ng'atandika omukulembera ng'amugulira wezi ng'amulaga obukago buli mu kizikiza mu bifo by'ekyamusana bwe yamukisa.
nkugamba nti kyasi kukumbuza ndako omukyala yava Canada naga musumba mukama ngambi ne ngamba what I am in Uganda, this one is calling from Canada mukama nanyo kama mutali Canada gwelinda kono ndakuvuna nyumba yotazimbi kasonovero mwesu. So it's part of honoring God, it's part of worshiping God, and it's part of being complete. Tekiba kya kitundu kati wana abantu bagira musumba bwe makati ngabadde nkola msasula gulosi oba nsasula net nabino osasula gulosi kubanga wali osayininga osayininga gulosi bino bagenda batemako semai pairs you semai what have you enezo ebyo nebino sente zasigala zizo oba wali wole motoka nga okola msemai ninayo loan nazilya kati loan teyali yosugo wajirya lwaki kiza stani kubba oyagala kufanga nani asisafira bwafa lwakweka sente tokiza kufa so kyembadde gamba nti sitaani ekimu ku bintu byakosanga as a sensitive spirit wekulya sente za mukama nakutoga nakwasa kitali kikyo. Yusufu senga yebakane mukapotifari kyekimu kyekumi kya mukama nakati ebintu bino biri mu nyumba babimpa naye gwe tebakumpa kubanga oli wuwe. Ye lwaki tebakunsomera kabakusomera statement yo owulire kabakusomera yo owulire. First Genesis 39 from verse 6 to verse 10 kabakusomera owulire tunataka okumaliriza. Okay. Agambye sura ya 39. Yes. Olunyiri olw'omukaaga. Naleka byonna bye yalina ono yali boss yaleka. Naleka byonna bye yalina okati yali mu kifaananyi kya Katonda naleka ebikolo bino naleka byonna nabireka mukono gwa Yusufu. You are about to become a manager. There is someone who is about to become a manager of someone's resources. Mukama agenda kwogera naawe. Otyo soma. Naleka byonna bye yalina mukono gwa Yusufu. Otyo. N'atamanya kintu ekyali naye wabula emmere gye yalyanga. Era Yusufu yali mulungi n'amaaso ge nga gasanyusa. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo omukazi wa mukama we n'atunuulira Yusufu n'ayogera nti sula nange naye n'agaana nga n'agamba mukazi wa mukama we akijje mu mmere Bayibuli egambye muleke ekimu kyange eky'ekkumi nga kiramba ennyumba yange ebeeremu emmere kujjako emmere yokka yali alina y'emmere ya mukama. Sula nange eyo emmere ya mukama ekimu eky'ekkumi y'emmere ya mukama. Mukama talya n'ennyumba ye erya. That part represents the tithe. Go ahead. Naye n'agamba omukazi wa mukama we nti laba mukama wange tamanyi ebiri nange mu nnyumba. Weebale nnyo. Era yateeka byonna by'alina mu mukono gwange. Tewali ansinza nze obukulu mu nnyumba muno. So teyasigaza kintu obutakimpanze wabula ggwe kubanga oli mukazi we. Kale nnyinza ntya okwonoona okwenkanidde wano n'okusobya ku Katonda. So you must guard your relationship with jealous. Your relationship with God with jealous. Kati kimu eky'ekkumi buli nnaku kitokema nga kyagala osobye ku Katonda mukama yawukane naawe ave mu business yo adduke makaago. Nze wano abantu genda ne bagamba nti ekimu eky'ekkumi kya mukama bw'obanga oli mu preparation za marriage weeteekateeka simanyi tuli mu meetings za introduction. Don't steal God's money. Sente za mukama zaba buli sente gye bakuwa jjako ekimu ky'ekkumi kya mukama kubanga ojja kugulyawo oluggi malaya ajja akubbeko omusajja nga gwe wasobola okubba mukama kubanga kyosika kyokungula. Soma mbagala tyagamba te 69. Gwe walya sente za mukama n'oggulawo oluggi enkya noleka okuba endulu owe omusajja baamutute asola wa malaya nafunye agali. But you are the one who started the thing. You are the initiator. Gwe wabitandika wasooka n'obba sente za mukama n'oggulawo oluggi sitaani n'alyoka ogenda ne mu makaago. Nze sibikola simwongera okola nalabuka sibikola. Toggulira mubbi kufuna wagwe mubbi fe tumuggulyawo oluggi n'afuna wayingirira ate omuwaka galo n'atwala omukono mulamba
omubiri gwonna otekayo kagalo bwoti n'atwala omubiri gwonna. Don't open a door for the thief. Kubanga bali weka bw'olimala okubba nga nawe bakubba. That is Isaiah 33. Bw'olimala okubba nga nawe bakubba. Toggulira sitaani kubba, bajja kubbira omusajja. Bajja kutwalako emmotoka yawe bagisike bagiwalule. Bajja kuguza empewo ogenda okugula ettaka bagenda bagula mpewo byali bijja. Nze nkimanyi bino byonna nabituukamu dda. Mukama nange byava ku bujeemu bwo n'engula empewo. Bajja kusaani ajja kutega omufere Mukama amuganya akubbe. Byonna tujja bisoma jabbira biri mu Bayibuli. Gwe jjumira olunaku lwaleero ogenda kulaba ensobi zo. Olyoka otegeera egyo gy'ozuula gy'ovaamu. Ngeno oyongera kusumulukuka ogenda kulaba emisinde gw'ogenda okuddukira. By June next year ojja kulaba wano oba otuuse. Soma wamma. Abagalatiya essula y'omukaaga olunyiriri lw'omwenda agamba atya? Tuleme okuddiriranga mu kukola obulungi kubanga ebiro ebirituuka tulikungula nga tetuzirisa. Soma olw'omunaana. Olunyiriri lw'omunaana kubanga asigira omubiri gwe ye. Soma olw'omusanvu. Olw'omusanvu temulimbibwanga Katonda tasekererwa kubanga omuntu kyonna kyasiga era kyalikungula. Webale nnyo. Katonda tazanyirwako, tomuzanyirako, tomujeregajiga muferega kumunyooma kumuyisaamu maaso. Guys, ono Katonda tayisibwamu maaso, kyosiga kyokungula. Bw'osiga okumubba nawe bagenda kukunguza kubba. Awo tuvuddewo. Point number 6 yali egamba it is for the recognition that God owns everything and we are his steward. The tithe is for the recognition that God owns all things and we are mere stewards of his resources. Kiba kitegeeza nti Katonda omutegeera tena nyini bintu byonna. Aburahamu kyeyakola n'aganyimusa amaaso gange eriyo yakola eggulu n'ensi. Bwe ntwala akaguwa ojaga nti gonga gawaza nze agenda okugagaza mmanyi. Bwe yamala okukola statement eyo nekwata ku Mukama n'amugamba Abraham, from today I am your shield and exceeding a great reward. Kati ekyo kyokka kikulaga nti ne bwe bakosa ng'okolera wano osobola okolera wakusasula omusala gwa mitwalo 6 naye mu mwezi gumu gw'okoledde emitwalo 6 ng'omusolo nga musala gwo Mukama asobola okuwa ebintu bya miliyoni 3 ebirala nga tewabikolera wano wooli. Ekyo kyemmanyi. Nakafuna emmotoka 4 bazivudde mu kanisa gy'ensumba era tekolera asobola gamba nze naziwaayo. Zonna nga ziva walala. Nze wema nkola na Mukama ngakola ebintu bya Mukama mbikola n'omutima gwange gwonna kubanga mbirabye binkubisiza kibooko. Nze nakoowa litekiza eggulu, nakoowa amakomera g'eggulu. Mukama akuteeka nabeerako kaawo nemala emyaka egiwera 4 nga sikudde yadde ku lwataano. Jadde olwataano nga siri kuteeko. Ngenda ne masanganira nyonyi bana beyambula ne bateka obusende mu masanganzira abalogo ekiro ne zimbula 4 years without getting my coin, a coin in my bag. Nasaba n'omukyalo ono yali mwavu muzibu yambuza ekibuuzo n'ambuuza ekyo kya kibagambaga bulijjo. Omukyalo oli ankwatako nnyo nanga pasa ebbanga linamala nga mbola bano ebintu byali byekweseewa gw'okimanyi n'ebyo biri kumpi tebiri wala. Abulamu obugagga bwe fulani tebujja mu nnyumba ya kitaawe. Kanagenda tandika okusinga ogugwe akuwa obugagga tebuli ku levo y'ennyumba ya kitaawe. Gwe oli munene okusinga abaana bewazaalibwa nabo. Oli munene okusinga ennyumba ya kitaawe. Lekera okwera ku levo y'ennyumba ya kitaawe. Abulamu talina ebintu bya byagenda nabyo bya kitaawe. Byonna Mukama yabimuwa n'amuwa ettaka n'olwawe eriisa iweeri. Mukama agenda kuwa ettaka ne bw'olifa abaana n'abazzukulu balisigala baliyagalyamu kubanga Mukama yalibawa. Bino bye batubbako bino bikana byataatuwa naye Katonda agenda atandika okutambula naawe akuwa amagana ag'ebisibo. Isirayiri kateriiwo ekigambo kya Mukama kikyalo tekifa era is a blessing the nations. Etuna tekinologi kaakati ebintu bingi byekola Isirayiri. Can you imagine? Eri mu ddungu naye erimye yesinga okutunda ebibala. Gwanga liri blessed. Sente ziri kuŋŋaanya mu balambuzi bokka buli mwaka dozimena muwendo gwo. Kandi agenda kukola naawe endagaano bugagga bwa Mukama butambulira ku ndagaano nja kukikulaga. Kiri mu kyamateeka 8:18. Wama tugende mu maaso. Ekyo kimaze. It's of the recognition that God owns everything and we are his steward. Ekyo twakiraba mu Zabbuli 24 olusooka lugamba ensi ya Mukama ne byonna ebirimu.
Bakagai 2 Adamu n'akyogera 2:8 Hegai tujja kusomayo ne tukiraba mu kitabo kya Zabuli 8 kuva ku Lwokuna. So he manages all his works. Number 7 egamba bweti, it proves that God is faithful. Kyekikakasa Katonda nti mwesigwa kubanga munkeme mu Bayibuli yonna tewali wala mukawe yaga nti munkeme ekyo ko yesiba naga gwenkeme olabe nyoma ira twazanyanga eyo nga tuli mu kyatu kyali baana ndoga nkona kentisa kale kabuke naye kale mukama yakusomoza gwenkema ondabe. Think about it. Gwe kiweyo ngokema mukama gwani akema mukama tewali wala waga nti nkema kukyoko yayogera nkema ondabe nange bwe sikuvireyo gwe gena maaso ngokema tekikwatagana bungi wa kintu byobago jamula kumufuka muki na mbade mba omusajja na wako obujulizo omusajja wambade mubabulya yangambuza mukama yangamba mala kufuna sene mu dollars ne mugamba mu dollars ekire nayo kyawandikibwa. It's not about the amount you are giving, it's about your consistency. Ne baba ukyafuna sene mtwale 3 ukyafuna sene 12 kujjake sene za mukama omwesigwa mu kitono ne mukina abera mwesigwa obubbi bo mu kitono ne mukina olibera mubbi. Okay. So mukama ayogera mu Malachi chapter 3 verse, that is Malachi chapter 3 verse 10. He says, test me. And it's here in the entire Bible where God tells us to test him. Number 8. It proves that you are the subject. You are his subject. And God is the king. We are his subjects. Kyekikakasa nti ffe Katonda kabaka era ffe tuli baki tuli wansi w'obwakabaka bwe. It proves God as our king is the king and you are his subjects. Kwalabira nakati wamba bano bebazaana bange n'abaddu bange mu bwakabaka bwange mukama olinaye n'awulira nga naye ajjudde mu bwakabaka bwe alina abazaana n'abaddu be bajja ne baleeta amakula. Kati wano mu Buganda mwensibuka kabaka n'omutwalira emmengo n'omutwalira amakula ekika gundi kyaleese gundi yaleese naye awulira nga azimbye ninayo omutaka wange egindi kakati no mukama naye anate kufuula omutaka we. Number 9. Tithing prevents distractions. Ekimu eky'ekkumi kiziyiza ebintu okwonooneka. Awo katuddeyo tusomeyo Malachi chapter 3 verse 10 to 11. Malachi essula ey'okusatu olunyiriri lw'ekkumi. Yes. Muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika. Ennyumba yange ebeeremu emmere. Era munkeme nakyo bayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne bafukira omukisa ne wataba na bbanga bwe gulijja. Era ndinenya omuli ku lwammwe so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe so n'omuzabbibu gwammwe teguli kunkumuka bibala byagwo mu nnimiro entuuko zaagwo nga tezinnaba bw'ayogera Mukama w'eggye. Ngudde ebigambo ebyo kanisomera n'olw'omusanvu. Okuva mu nnaku z'abajjajjammwe nga mukyuka okukyama mu biragiro byange so tembikwatanga. Mudde gye ndi nange nadda gye muli bw'ayogera Mukama w'eggye. Kaakati bulira sinza kukyakati kwa kyosomye. God brings destruction to make his people return to him. Kati Mukama aganya bino bikwonoonekako bwe bimala okwonooneka n'olyoka okyuka n'okoma onoonya Mukama. Akiganya n'akoleka bino byonooneka bimala okwonooneka n'olyoka omunoonya. Naye I hate learning through experience. Experience is the worst teacher, but exposure is the best teacher. Kakati nga bw'obiwulira kakati tolina experience bintu kumala kutuukirako ddala omala obbirabako wamma ddala bikola bintu byange byanyonoonekako konteina yange yonna baagiwamba baagibawa ewaffe bwe tukiyitako bowa yonna baagibawa. So don't wait to receive an experience. Don't wait for experience. Start doing the will of God. So God will bring distractions in order to make you return to him.
so ekimu ekyekumi bw'okiwa ebintu bigenda kwononekako agamba ngenda kunenya omuli ebibala by'ettaka tebigenda kunkumuka naye mwayini zimala okunkumuka noosiga kamuje n'alyoka ali ebinyeebwa byonna byewasimba obuuka n'okungula ebijanjaalo kaakati babuyita bean weevils babuyita batyo the bean weevils kawukuumi n'alyoka ali ensawo zonna nogenda okudda nga tonna goziguza baziridde naye nga mukama yazigulidde waliwo omwoyo gwe bayita ogwa namuzinda libajjembe namuzinda najja n'akuba amaka firigi n'agikuba twakiraba eriyo twatandikira sitaani n'akuba firigi ne bagikuba essimu oba ogikutte nekwagwa smartphone bagifunye eggulu 800 nebwa pa neyatika screen n'ebira ne byononeka naye nga gwe kikibita abantu so God will use this to protect nga bwe yaŋŋamba akikozesa okola nti ebintu bikuumibwa bamalayika bagenda kuuma ebintu byo malayika agenda kuuma balo agenda kuuma makaago agenda kuuma bizinesi yo togenda kubeera mu bantu babbibwa. It's for divine protection. Mukama asereka bamalayika nabagaka omusajja gwe bayita Colgate the Colgate yali akola wabweru n'agamba mukama n'ateka okuwa ekimu ekikumi n'abeera munsi mu kimu ekyekumi n'agamba mukama olinyingiza mu factory munda nja kusasulanga 20% n'ayingira munda n'akola 20%. Bwe yali kukola 20% kugiwanga mu maaso ga mukama ekimu ekyekumi kya mukama n'alinya paka ne tuka ku 90%. Bwe tuka ku 90% mukama n'amuga from now on I am going to market your product. Do you know that God can market you? Do you know that God can market your product? Ninaona mtamani wange yajja wano nga mwavu n'atula wasi n'omusomesa n'atukola amasomero gali 3 naye nga n'amasomero tatekoledde ekipande kigalagirira mukama n'alagirira abantu bagenda amasomero gigali. Njogera n'abantu bagenda kutandika amasomero, njogera n'abantu bagenda kutandika zi company, njogera n'abantu bagenda okugula okuŋŋaanya amataka. Ololololo. Hallelujah. Number 10. It brings a curse to the person who doesn't pay it. Omutabana gwe kirina kiteeka ekikolimo ku muntu atakisasula. I told you that curse means you have been empowered to fail. That's the meaning of the curse. The moment you eat it, you are going to be cursed. And the curse means you have been empowered to fail. Ogenda kubeera mbalemerero. Hallelujah. Ekintu kyajagala okuwula, this is the conclusion of today. Paying tithes does not mean that this is the all righteousness which covers the law, justice, mercy, faith, etc. Paying tithes does not mean that this is the whole righteousness. Okusasula ekimu ekyekumi tekitegeeza nti bwe butuukirivu bwonna oba bumazeeyo. Bw'ozala yampa ekimu ekyekumi ne bwe nkuula ebinyo, don't correlate. Leka kuula binyo. Some of the guys that did 2/3 don't correlate. Bw'owa ekimu ekyekumi tekitegeeza nti obutuukirivu bwonna bwonna bumazeeyo. Leka kuula binyo. Totogera lunaku tuba tuli mu kaso omwana ajja n'agamba Musumba nze gw'olaba wano nti bizinesi yange ennaku zino tekyakola bulungi. Gw'olowooza nti bizinesi yennyini naye nga eyalingaga afuna abasajja 10 olunaku beesala baasigala 2. Kati Musumba sikyafuna bulungi ssente. Kati kwe kujja Musumba onsabireko kozi malaaya yeetunda. Kati ekimu ekyekumi si kitegeeza nti obutuufu bwonna oba bumazeeyo ng'okusaasira abantu, okubeera omwoyo mazima, okuuma etteeka lya Mukama, okukkiriza, okwagala abantu n'ebirala. Tekitegeeza nti oba bimazeeyo, si kye kitegeeza byonna mu byonna. Yensonga n'olunaku olwaleero togamba nti maama tebasomesa kukira gwatwegaseeko olunaku lwaleero tuba twogera ku ngeri Mukama gy'awamu omukisa okusinziira mu Bayibuli eno eri abaana ba Mukama. Bayibuli gati omukisa gwa Mukama gugaggawaza tagugattako buyinike. Kati weetaaga okumanya ebintu bwa Katonda. Mukama asobola okuwa omukisa. Naye Mukama agenda kuwa omukisa ofuuke ng'omusajja ono, kakuleko omusajja ono mu Lubereberye 45. Yagati sula nange naga no. Gayi yawuza mu Lubereberye 45 va ku 14. Lubereberye sula ya 45. Gayi yagala okukirya oyo. Olunnyo lwa 14. N'agamba ati n'agwa muganda ye Benyamini mu bulago. Go to Genesis 47.
Lubereberye na 7:14. Yeah. Yusufu n'akuŋŋaanya effeeza yonna eyalabikira mu nsi y'e Misiri. Ekiseera kituuse ogenda kuŋŋaanya ssente ziri mu ggwanga ly'omwoli n'eggwanga eddala. Otyo? Ne mu nsi ya Kanani. Those local and foreign money. The guy was receiving money, local and foreign money. That is where you are going. You are going to become a money gatherer. I'm told to guys who are going to become money gatherers. Gena masuli. N'abaguze eŋŋaano. Yusufu n'aleeta effeeza mu nnyumba ya Falaawo. N'azireeta wa mu nnyumba ya Falaawo. Eyo Mukama agenda kulokosa abakazi n'abasajja b'enjogera nammwe nga mugenda kubeerako amafuta kwa kuŋŋaanya ssente. N'azikuŋŋaanya n'azireeta eri obwakabaka. Y'ensonga lwaki Mukama ateekawo olwaleero olunaku lwaleero ayagala kulokosa ba partners abagenda okubeera abagagga nga tebeepankirwako abaliko amafuta nga bagenda kwagira obwakabaka bwa Katonda. Buli obadde okola ng'omanyire mukisa gugwo wekka. You are going to be blessed to become a blesser. You are going to share with other people. Mukama agenda kuwa obugagga bugende bukwate ku bantu abalala. Olwamala okuzikuŋŋaanya essente z'e Misiri ekyo ekifaananyi kya Yusufu. Joseph represents the church. Yusufu akiikirira kkanisa ya Kristo Yesu. N'atakozireeta obuwagira obwakabaka bwa Katonda. Abantu benjogerako mulimu abantu abagenda okufikira ddala empagi pillars. Era omwana yantusikiridde kwa weekend yaziranga musumba. Mukama yannumba n'aŋŋamba ndi omu ku mpagi za Mukama. Okyabita byakuzaga musumba nze byogera mbikkiriza. You are going to become a pillar. Ekyo tukigabanako olulala. Kasa tukyagenda maaso n'essomo. Do you want to become a pillar? Do you want to become a pillar? You are about to become a pillar. N'ata sente zonna kyekyadako ekirala. Onyoro 15. N'akola atya? Effeeza yonna bwe yaggwa mu nsi y'e Misiri ne mu nsi ya Kanani. Abamisiri bonna ne bajjira Yusufu ne boogera nti tuwe emmere. Kubanga kye tunaava tufiira mu maaso go kiki? Kubanga effeeza etubuze. Yusufu n'ayogera nti muweeyo ensolo zammwe. Nange nabawanga ensolo zammwe. Effeeza. Omusajja Yusufu n'akuŋŋaanya ssente n'akuŋŋaanya n'ensolo. Ogenda kubeera n'effaamu n'amagana n'ebisibo. Naye nga kyatandikira eri. Sitaani yali amanyira sola nange n'agaana okweyonoonesa. N'agaana okukwata ku bitali bibye. He ended up gathering money, gathering land, gathering animals. And the guy became so rich that the rich called him rich. So tugenda mu kyalo kibaite kya Samwiri maze. Samwiri ekisooka essula 2 nva ku 7. Nina kyenjogedde ate kireese omutawaana. Njagala nkikuweera eddala okitegere bulungi. Kubanga bino byonna tubyogera ne Mukama agenda kufuula naggwano. Samwiri ekisooka essula ey'okubiri. Era kunga abantu obagambe batuule bawulize. Va biraga musomo gwa yiya ssente. Egyo emisomo gy'emu gy'olaba oyo tajja kuwulira ebiri mabegawo. Tajja kuwulira muntu gwe yasaddaaka. Tajja kuwulira mayimbe g'alina. Naye kati omwoyo wa Mukama agenda kwegattako. Akuwa omukisa okwate ku ssente. Nze tewali kintu kinsanyukidde nga kulaba mwoyo wa Mukama ng'atambula n'omuntu kukyanga ndokoka. Ekyo kimpunzizza. Ne ŋŋamba ffe bannange ffe abaali edda abaali eri mu ddiini nga twali bubi nnyo. Juzi waliwo ono omwana kamukweko obujulizi yankwatako nnyo. Omwana ono yali musiraamu n'alokoka. Wamala okulokoka ono omwana yali yasoma Makerere n'asoma bya education ebyo. Kati omwana n'abeera n'abona. Ekyava Mukama n'amuwa omulimu. Bwe yamuwa omulimu n'ali ekiberebere kya Mukama. Next Saturday tugenda bashulirenga ku kye bayita the first fruit ku kiberebere kya Mukama. Tugenda osharingawo next Saturday. Kubanga kitambulira wamu na kino. Tugenda kigabanako next Saturday. So tell your neighbor, tell your friends Saturday so that you can join us. Kati omwana n'akirya bwe yakirya omulimu ne gukyankalana n'ajjukira kinali ekiberebere kya Mukama. Omwana n'akwata ssente za Mukama n'akolaga baawe yali azirina n'ambula ssente ze yalya n'aziwaayo. Olwazireeta mu kyaki yeewaabwe ekiberebere kya Mukama. Mu mwaka gumu yali amaze okufuuka naggaga.
si billionaire niwe mugagga muzibu nerinnya alikyusa kati yita blessed so and so. Weetaaga Katonda, weetaaga amafuta agakunganya ssente. Mukama wakuteekako amafuta yenjawulo eriwo tujja gagabanako nti gwoba okola ebintu nga tobikola nga bano bwe babikola. Mwena mubeera mu bizinesi yemu naye nga gwetunda gyotunamusiye muno si bwatunda. Sooka osomera olunyiri olwo tandikira verse 7 tumalirize. Samwiri ekisooka essula y'okubironyero lw'omusanvu. N'agamba atya? Mukama yavuwaza era agaggawaza. Mukama yavuwaza era agaggawaza. Assa wansi era yagulumiza. Ayimusa abaavu okubajja mu nfuufu. Ayimusa abaavu okubajja mu ki? Mu nfuufu. Asitula abeetaaga. Okubajja ku lubungu. Okubatuuza awamu n'abalangira. Weebale nnyo. Basikire entebe ey'ekitiibwa. Kubanga empagi z'ensi za Mukama. Era akola ki? Era yateeka ebintu byonna okwo. You are about to become a pillar. Empagi yewagira ekizimbe. Empagi yekola shape y'ekizimbe. Empagi kubatuuza ebintu. Mukama n'atukutika. Is about to load you. Hello? Mukama n'atukutika. Gwata n'abakulokoka njagala kusaba nawe ate n'abakulokoka. Naye nga wali agadde okulokoka olwaleero. Kubanga Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu. Yesu Kristo yekkubo n'amazima n'obulamu. Bino byonna nga biweddewo. Bino bye tugabanako tubikana byawo ku nsi. Era sente zonna zigenda okukola zigenda kusigala ku nsi. Eza Abulamu zasigala ku nsi. Eza Solomoni kigaga zasigala ku nsi. Ezo n'omusajja yatandika Apple company. Bezasigala ku nsi. Tewali sente omuntu zagenda nazo mu ggulu. Ne sente zikolera wano ku nsi. Era zituyamba okutuukiza ebiwa Katonda. Kati njagala olwali nga gweyagala okulokoka wuli owali agadde okulokoka. Kubanga ffe twabeerako musamize, twalabako setaani, twabeerako yo. Naye kati tumulabye, tumukutteko, twogedde naye. Mukama ayagala kujja mu nnyumba ya kitaawe nga bwe yajjayo Aburahamu. N'amujja mu basamize n'amufulamu omuntu omulala. Ate akutwale mu ggulu. Ku nkomero ya byonna. Oba oyagala okulokoka olwanjye njagala ogera ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero nzikiza n'omutima gwange era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Amannya gange gave mu kitabo eky'okufa gawandike mu kitabo eky'obulamu. Era olwaleero sitaani nkweganye fuuse mwana wa Katonda. Kati olokose Yesu oba omuyingiza. Kubanga bino byonna byengabana bifugibwa Mwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu bakukwasa ng'omaze okuva ng'olokose bakukwasa Omwoyo wa Mukama n'aleka okutambula naawe. Yawandika Bayibuli.